emiraalo gy'abadijje gyayonoonese gyonna. Kituufu kitegeeza bubbi okulya ebitali bibyo obugoba bubiri. Neyanze egesebo. Kale Mike. Otyo. Kale tweyongeddeyo. Nkwongera ekibuuzo ekyokubiri kigamba nti ebitonde byonna birina empisa ey'okwogereza. Ebitonde byonna byogereza. Wadde nga buli bimu byeyisa mu ngeri yaabyo. Okwogereza kw'embwa kuyitibwa kutya? Sebo kuyitibwa semutiki. Kiyitibwa okukuba semutiki. Neyanze egesebo. Tetukuwa. Kiyitibwa kukuba semutiki. Kukuba semukiti so si kiyitibwa semukiti. N'olwekyo embwa bwekuba semukiti eba eyogereza. Tokafunye. Ekibuuzo ekyokusatu. Omugenyi omusulize yagoba ssebwana ku ntebe. Eyo njogera y'Abaganda, omugenyi oyo ayogerwako mu njogera eyo yaani? Sebo ye Ssekabaka Kimera. Ye Ssekabaka Kimera obugoba bubiri. Ebyo biwedde kati tunaasembayo. Neyanze egesebo. Weewaawo James Mugamu Nabukuyo w'ensonga nyimiridde. Bw'olaba nsituse omanya nti obudde bugayegaye. Abo bokka abeetegese obulungi be basembera ku mmeeza y'entanda. Ndi naawe Ssemaganda Gerard. Yes sebo. Ompulira bulungi? Mpulira bulungi sebo. Luzunzo lukira ekivuunike. Ekyo ekyogerwako kiba kiki? Kiba kibbo sebo. Nedda kiba kita. Kale otagadde. Ekibuuzo ekyokubiri, omugole agenda ku mukolo gw'okufumba asanga bba awo mu kisasi n'amutikkula enkota y'ettooke. Akalombolombo k'omusajja okutikkula omugole kalina bukulu ki? Kalimu obukulu nti obufumbo kuyambagana. Obufumbo kuyambagana obugoba bubiri. Ssemaganda wulira bino. Kikolwa kibi era kya muzizo okukanga olusuku. Yes sebo. Abaffe abakanga olusuku balukanga batya? Watema ettooke alireka ne ligwa lumu. N'alireka ne ligwa lumu obugoba bubiri. Basabo ne bannyabo, ebintu bigattiddwa mangu nnyo. Kiberu kizito kwasatu mu esatu agasseeko obuna ne bubeera 37. Ate Ssemaganda kwa 27 agasseeko obuna ne bubeera 31. Mukadde wange, bino byakulangirira mu bwangu, tebiriko kukwata kalikyuleeta. Mu ssaawa eno Sali Damascus muzzukulu wa Mugema alangirira nti Kiberu Kizito owa 37 yawangudde entanda ya Buganda 223, n'addirirwa Ssemaganda Gerard owa 31. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nsaba akadde kano abasoyisoyi nga bakulembeddwa Mwami Damascus Sali n'abamegganyi batambule nga bajja oludda olwo, era nsuubira ebisigadde ebigenda kukolebwa eyo. Kansaba abasiteegi bino tubijja bannange mwanirize omuzira mu bazira omwaka guno 2023 n'engalo ez'amaanyi. Kiberu Kizito kamya tumukubire mu ngalo ez'amaanyi. Engalo ziriwa.